Wabadde wakavuvungano ku Luguddo lw'e Kayanja mu disitulikiti y'e Mukono. Abatuuze mubadde avuzi b'ebidduka basazeewo okulusimbamu ebinnya. Bakwotadde n'okulusimbamu ebitooke nga balaga obutali bumativu bwabwe olw'embeera gye lulimu. Bano mubadde abakulembeze baabwe bakedde na wancha ne bakwata emiggo enkumbi amajambiya n'ebirala nga bategeeza nga bagenda okuluziba kubanga luno terukyalina kye lubayamba. Napandikira Jero Katumba Wabala avunaanyizibwa ku by'enguudo teri baluwa nebo gye yagazeemu uli kati ffe tukole ki wano wafu bw'ogenda enamagunga wali ku kikondo wafu bw'ogenda enamatawa wali eri mukoka kagwe buki gwe mulimu kati ko ffe katusimbe ebitooke mu kkubo lya Museveni ne Katumba Wabala bajje bakungula abatooke ffe okuleka okungula abaana baffe nga bafa bufi. Bagamba nti enkuba bw'etonnya luno teruyitikamu songa ne ku kiseera ky'omusana enfuufu n'efuuka enfuufu olw'ebinnya ebirujjudde. Abamu batubuulire nti ebyobusuubuzi tebikyatambula olw'ekkubo lino songa n'abakyala abamu bazaala tebannatuusibwa mu ddwaliro. Motoka tekyayimirira ku siteegi yaffe kutwala abantu wadde okuteekawo omuntu bitwetedde obuzibu mu kyalo kyaffe kitundu kidde emabega. Wabaddewo vvaawo mpitewo nga poliisi ekwata n'okugezaako okulemesa abeekalakaasi okuziba ekkubo nga gye biggweredde poliisi n'abeekalakaasi beeyodde ebigo. Mubezo bye ne poliisi mubaddemu ne kansala w'ekitundu wabula ng'oluvannyuma lwa poliisi okukwatako abamu embeereze mu nteeko. Ye mmeeya w'ekitundu Douglas Namujali asabye abatuuze okubeera abakkakkamu kubanga ensonga yaabwe emanyikiddwa era yaakukolwako essaawa yonna. Tubadde n'ebizibu bingi ng'eggwanga eridwera aguddemu enaze minisitule waakisi ne ogikwatirwa ku kisa wamu ne yunula akantu ng'ako ate ng'olaba waliwo kontrakita akakola tugumiikirize. Omwogezi w'ekitongole ky'ebyenguudo Alan Ssempeebwa asabye abatuuze okubeera abakkakkamu n'ategeeza nga yunula bw'erina enteekateeka y'okuddaabiriza enguudo zonna eziri mu mbi okwetooloola eggwanga lyonna. Eyokulongoosa okuyooyoota enguudo ezo naye ezo zennyini etali za ttamaka lwakuba bannaffe abasinga bo balowooza enkoleko zezi ne ziriko kakolansi ntya gavumenti kwa tenafuna nsimbi kukola nkolansi ku nguudo zonna erina puloguraamu eyateekebwawo kulaba nti nazino ez'ettaka zikumibwa nga ziri mu mbeera ennungi. Abatuuze balumiriza nti ebinnya ebiri mu Luguddo luno biviirako obubenje era nga n'abantu baabwe bangi balufiiriddeko. Boda bangi bafiiridde wano abatakisi bennyini bakuba abasala ekkubo olw'ebinnya abasirikale kubanga bo bajja kuzikwekalakaasa kati emmotoka y'amatoka yonna yaggweredde waliyo. Ndi mu mbeera mbi siriko abaana baffe abato mwana myaka 17 mwana myaka 10. Yo poliisi evumiridde ekikolwa kino abatuuze kye bakoze era atwala poliisi w'ekitundu kino afande wa Kech agamba ebikolwa nga bino eby'okutwalira amateeka mu ngalo si baakubikkiriza. Abatuuze mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bazze nga balaga obutali bumativu bwabwe eri ekitongole ky'ebyenguudo kiyunula olw'embeera y'enguudo embi mu bitundu byabwe.